Akulira ettendekero lya Makerere University of Business School, Professor Waswa Balunywa, ngali wamu ne Balunywa Foundation, Batandise kaweefube ow'okulwanyisa envunza mu bitundu by'e Busoga, n'ensonga lwaki zeeyongedde okusaasaanira ekitundu. Ayo obukyafu obutayira aside, nze ndowooza nti obuwaafu buno buli contributinga kinene nnyo. Abo balinga buli gw'olukutuuka ku amaka agali obubi maavu bazira gundi bazirira irala kasente n'akagula ebikwaso n'akakagula sabuuni. Okunoonyereza kuno kutandikidde na Wanyinji ne Nambale sub county mu district ya Iganga nga Professor Balunywa bwanyonyola. Kale tutambuire mu byalo bingi tubuziza abantu bangi ba LC n'abe n'abantu abali affected tweyagaana nga enfunza obuzibu bw'enfunza buli kuva ku nsonga mingi. Ensonga esooka okusinziira ku ba LC n'abantu bene bugayaavu, ekyokubiri bukyafu, ekyokusatu bwavu. Ategeezezza nti ku bibaakazuula ng'oggyeko obujama, obunafu, obutayagala kukola n'omuwendo gw'abantu okweyongera bye bimu ebiviiriddeko envunza okweyongera, era nga gavumenti esabiddwa okubaako ne kyekola okutaasa embeera, okwongera okumanyisa ku ngeri gye bayinza okuzeewalamu. Kale twenda kubiriza abakulembeze ba Busoga, twenda kubiriza okusinga tujja ku LC3 ni LC5 nti ekintu kino kiri kutuswaza ng'abasoga, aye bwe twakyogereku tetuyinza kukikolako. Kale tetuyinza kuyiraawo okukola nti tulikuswala olw'okuba enfunza biriwo. Enfunza kizibu kiriwo, tulina okukigema n'amaanyi tubone nga tukitwalawo. Kale era kunkyo bajja babawo obululu aye nga tetubona kukiira, era wamulago ti banaffe omuntu ono munamwendaga okalulu konka aye timumwidandaba. Ebirira bubajja tibayira. Era yasigala nga ye namuna Uganda munaifwe aye nga lino mulumirwa waalyanwa ife twabanga tukomye tutwidi obulezi obutufu obuyita enfunza nebufaanana. Ekisinga okweraliikiriza kwe kuba nti n'abasomesa balemereddwa okulabirira abaana baabwe nga tewali ngeri yonna gye bagenda kuyambamu abaana abalala obutalumbibwa nvunza nga n'abaabwe babalemye. Bano era bawadde abantu amagezi okumala amayumba gaabwe n'obusa bw'ente n'ebbumba nga kino kisobola okuyamba okugoba envunza mu maka gaabwe. Soma Frederick yakusakidde eggulire lino ku Labukedde TV.